Ene waffe tulunda tuvuba tulima tubaza twanika tukuza ene waffe Uganda muganda nge bwe tukikuba. You don't know oli waffe Uganda, waffe Uganda mu Uganda tubakuba Luganda. Blessings. You don't know, follow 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 like ene waffe Uganda. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Nsi tugirabe ffenna tuvumbule mu ndobeso kintabuli ky'omuziki ekisinga wano ku Beat Farmer. Mugamba muti abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo katulabe muna Halo? Nze bampita mukunja wa Beat FM mu ndobeso, wangambye nkukubireko. Kale mukwano. Kakati oyagala kulobesa? Oyagala kulobesa? Aha, kiki bizibu ki? Bestman atega yakwana mukyala wammwe mwalimu mukutteko naye. Kakati omuntu gwe mutakwatangako mumukonkuludinga mutya nti beeyagala, si mwe mugenda okwonoona obufumbo bwa brother wo? Kakati obadde oyagala ki? Twagala kumanya ddala bestman ayagala mukyala waffe. Brother, mukyala wammwe yaani? Mariam. Mariam, kale kakati kati enamba eno gye wampadde yaani? Enamba gye nakuwadde ya bestman. Kakati gwe lwaki brother wo si yayogedde nange? Lwaki gwe ovuddeyo? Anti brother wange mukwano gwange nnyo. Tayagala kukiraga nti njagala nkirabe ekimu ekimukakasa kuba naye awulira. Kakati omanyi kye tugenda okukola? Mukyala wammwe yaani? Mukyala waffe ye Mariam. Mariam. Kakati omanyi ky'ogenda okukola? Simanyi ky'ogenda ngamba tukole. Kakati gwe omanyi tugenda kukubira best man, Kakati gwe toyogeranga sister wa Gordon. Gwe yogeranga Mariam. Gwe mugambe nti nkubuulire nze obufumbo bunnemye. Era bwakubuuza nti gwani tize Mariam, tuwulire yagamba ki? Beerako. Esimu ogiwulira? Ogiwulira, Kale sirika. Mugambe nzize Mariam obufumbo bunnemye. Kufuuka omukazi, omuntu yenna aba mukazi ewaka n'ofuuka omukazi. Ekibuzo ekiriwo ti abakazi ennaku zino ate obeera mukazi ng'ate oyagala kuba musajja, kisoboka. Oli yakuwasa ye bbaawe, taata w'abaana bo, n'omulala ngeri kumuwa kitiibwa, abasajja baagala bitiibwa. Kati kankubuulire nange ndi mufumbo okimanyi. Ebingi bingi bye tuyitamu n'oguma. Kakati ekyandibaddewo kubanga kati ndi mufumbo, bw'onooba nange nsobola kukuwasa. Sisobola kukuwasa kuba ndi mufumbo. Ate singa manyi omuntu wajjira obulamu omuntu era aliwulira ebikola buli kimu. Ekyo wakimanya, ndi mufumbo naawe oli mufumbo. Nze ndowooza nti bw'ofunira ekinyiiza nkukubira n'ojja okitegedde. Bweba misana etubeera ffenna. Ate ekirala ekyandeeta nzije wooli oba ntandika okugamba bye nakugamba nga nange ekawalira ebinsukkako nga nenfunira mirembe nti bwenyiga ewaka nga nkubira Mariam nga tusisinkana okuva wooli ebisiza ate nga ndi musanyufu nanzirayo ewaka nga obufumbo butambula. Naawe mbadde nkusaba owulira mukwano gwe ofuna ekikunyiiza nkubira nga twogera ng'ojja ogenda okubeera nga nkutuddeko obusungu ng'obusungu bwentuddeko ng'odde okwasaganya bufumbo. Nze nange bwenkikola eri nange bwenfunira ekinyiiza nga nkukubira ngenda okuva wooli ng'obusungu obutuddeko bwonna. Naye si yenze Mariam nze ne sisita wa Gordon era twagala kakasa oba oyagala Mariam naye tukikakasizza. Oli ku BTFM ssebo oyogera ne Mukunja bestman ate okwana mukazi wa munno. Kisajja gwenenya amaka g'abantu. Omwana yabadde abo yabyonoona omugamba birala ate agezaako kuleeta birala. Akabuzaabuza. Endobeso mugiwulidde mugyogerako ki? Essimu zaffe nzigule. Abasimusimu bala kuweereza mukwano nze muli mukono naye wabula banna abo ba bestman bannakaka abo abo mukubba abakazi ba bannaabo neno waliwo gwe bakikola naye wabula bannange ensi oba tulagawa. Oyo omukazi tasirika oyo agende agambe brother we nti kino nekino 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 ekirungi naye abadde yeewulirirako. Bamugoba oyo omukazi kati laba mbu okusisinkana kwemala ku stress. Newabula bannange amugoba amugye mu maka ge ajja afuna Mariam wane mukono. Endobeso eno kapateera kikubu nti mbagala nnyo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Kitabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Abasisimusi mwebale kuweereza bamikwano bannange naye kambabuulire Mariam kiweŋŋeneku n'oyo omusajja yennyini yennyini oyo bestman we Gordon naye bannange kiweŋŋeneku. Oyagala otya bannange mukazi wa munno gwe omuntu abadde bestman we n'omugole bannange naye yennyini Mariam kiweŋŋeneku kyennyini. Bannange abo kaziwekapo yabeerabira okubalaga okubawa endaga biweŋŋeneku bannange. Naye bannange oba abakazi baagala ki? Okitegedde oli mufumbo ate oyagala bestman wa bbaawo naye bannange nedda nedda. Endobeso eno kangiweerezeeko ebiweŋŋene ku byonna ebifaananako bwe bityo. Mwebale kuweereza bamikwano yenze maama Jackie wano ekiteredde. Maaka wanje mwebale kuweereza bannange. Kale natakya n'amooti muli b'amaanyi nnyo. Mwebale kusiima. Nze Gavana Tofa Salomo nze ndi wano Kiruli we ntudde Maaka. Olowooza omwami tawunze? Yawunze. Alabika awunze mbyetaaga omutwala ebidomola by'amazzi bamuweeko anyweko bannange. Wamma. Mooti Mukunja ne Nakacwa mwasuze mutya bamulamu namwe mutujjengako akajanja munoonyereza ebitabakwatako mugende mu maka gammwe munoonyereze ku by'amaka gammwe oluusi nammwe amaka gammwe gaba gabalemye muwanuuza ebitabakwatako kati munoonya amaka ga munnammwe bannaye bamulamu mwatutama. Mukunja mwebale kutuweereza nze Mama Soife mutungo kitika atunda amanda. Webale nnyo. Mwaka wanje mwebale kuweereza. Kale erinnya lyange liziwa Beni Hansis Beni waffe Kisa. Nkuja nkuwulira ebyaliwo kuva dda tebiyinza kuvaawo kubeera mukwano gwo bestman alina kuba mukwano gwo ate era mikwano gyaffe gyagala nnyo bakazi baffe. Nze Mukunja. Wansebo. Webale kuweereza ssebo. Kale Serange Nakacwa wasuze nnyabo. Nabisuze bulungi mutabani. Owange ssenga. Oba omwami oli yakuba akayimba. Nti yali bestman. Kati yasingana yenze Kawasa kati naye bwe yakajjukiddeko ye kande yafuuke Kawasa. Munnange. Okunja. Wansebo. Webale kutuweereza taata. Kale musajja wa Kabaka nga bulijjo. Basooka kwavula zikusooka sinziira na mama okota mugoma y'ikiringete mu mpigi eno. Taata nkubuulire. Ya. Kino tekitandika butandisi, abasajja beddiza ddala baka bannaabwe. Mama. Buli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Abasajja bakwanira ddala baka bannaabwe. Ng'ate bakimanyi. Kitegeeza tetukyafuna ba best man, ngende mu church nga tekuli best man. Ate era bagenda ne bagamba mbu munnange, era mukazi wo ne bw'aba munnange nga yawerekedde abadde mmeetu. Mbu balina bye bakikwasaganya naye ndowooza si ntuufu, si buli omuntu yeekwasaganya. Lwakuba olumu biyitira. Olina kufuna best man nga bamulaawa. Yaman, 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 Gravity omutujju omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribe nga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu.